nze uwaswa Emmanuel musuze mutya mujye bale musubira muri bulungi olwalero nakuso mwezi 13 abambaga mambo mwaka kugwa ko ncha mu byafayo omwaka gwe Uganda gusoso kugwa ko 14 anyway bibira bigambo bya bantu bana Uganda abali so ambitious abagala okumanya bigenda maso munsi bana Uganda abawulire sanyu abalowooza ku nkyukakyuka eyinza okubeerawo mu nnaku bbiri tomanya be basinga okwogera ku nsonga ezefaananyirizaako ng'ezo kakati mwana tukatandikire wa bingi nnyo ebyokudisikasingako tujaga tubitematemamu mpolampola byenaswa lunaa tubisobodde ebinaagaana nga tugira mwana tukatema takugwa mu nsi walo gentegeddeko nti Muganda wa President Museveni gwe bayita Sodo Kaguta Aine oni yatugamba nga nti yagenda kuvuganya ku mawogola nosi so si mawogola nosi manyi bwaba nyonyola mawogola ajinyonyola nga mawogola nosi so si mawogola nosi omukulu oyo ko Sodo Kaguta Aine mutwa president omukulu ono asazeewo ntegeddeko we have to certify it later na ye kusaza ku post zenda bezenja onegenda bihunga ba baconnect hizo manyi na following page ya Shakitis ku Mutesa sima Shakitis ani oyo omwala wa kutesa nina page njengoberera atade yonga agamati ngebulo nakulumu tugende mukulonda muganda omukulemeze gwanga Sodo Kaguta Aine a withdrawings okuva mukalulu kitegeza ndi Shakitis kutesa oba mute abasigadde yekka kusherere abasigadde yekka mukuvuganya kuno kitegeze mikisa bana kyenda mu 5 ku 10 okuwangula akalulu kano nga teri amukubye ku mukono jugira bano ebintu bizibu okulonda kwe mawogola mu kamyufu kwe kumu ku kulonda okukyasa okubamu ebizibu ebingi mu Kampala mu Uganda wano okwali muno okufa kw'abantu okwokya kw'abantu n'ebirala okulonda kuno kwalema n'okugwa kubanga nkulaga nti Sodo yasooka n'akuwangula mwala wa kutesa Shakitis nasoka nagenda mu koti. Koti neremedwa okusalawo ani. Nada NRM yasoka kulemererwa. Nibeyongere paka mu koti. Oluvannyuma koti nerangirira nti muganda wa Museveni yalina okubeera flag bearer wa NRM. Era before that bonna buli omu yajja n'asigala mu race. Era ekitundu kyokka NRM kyebaddewo nga teyinaamu muntu abakwadde bendera. Nga bonna we bali in favor of NRM naye nga buli omu ali ku independent. Nenga bonna bakiriza mukale ya kyenvu. Jukira ono omu abeera sezala wa munne ntegeza Sodo abeera sezala wa Shakitis kubanga awola aba Shakitis bafumbo mu famire yani ya Museveni. Kakati nemu kubyawunyisa nga tugenda kulondola ku lwenkya amawulire agafuluma galaga nti omukulu ono Sodo Kaguta Aine asobodde kubanga withdrawinga mu kalulu ke mawogola kiba kibi nnyo tetumanyisoka kwa kivudde. Naye olowooza mu kufamireza abo abaafiirwa abantu baabwe ebyobinala baabaayokebwa abantu baakubwa kibooko olw'abantu bana babiri bwe kiba nga currently ate n'omukulu asobola okuba nga abizitobinga kiba kibi nnyo abakuteesa bano bakulembedde mawogola emyaka 3 egisembyeyo era omwana ayagala akiddemu kiraka bakifuula kya byabugundi kya byabuwangwa ka kingdom kaabwe kali awo aba bonna bonna abadde nga ajja ne bavuganya famire eno nga balimwa omutwe wa Kaguta y'abadde azze okuvuganya era ekintu akiyugumiza yabadde layikira okubasuza entebe y'emawogola nosi nga bw'agiyita naye ebyembi oba ebi disappointing kwe kubeera nti ate omukulu ono abadde avuganya emawogola nosi ekintu alabika nti akivuddemu kati ne tulabe owabiri ali mu kwekuyayaka oba ddala withdrawings okuva mu kalulu kano byebyo ne bigenda maaso naye nga twategeddeko nti omukulu Kuteesa yasabye BSFC bakomanda bakuma pulezidenti 10 ne bamusindikira mawogola bagende bakuume ekitundu ekyo n'akalulukaayo kale nolaba ate ebinaddirira bannange nze waso Emmanuel nga bwe tugenda maaso n'ensonga z'ebyokulonda.